Ne kati wano ekyaffe ekyawano, oli we yajja nti yenze gundi, yenze gundi, ng'alina kwefiirako nti yenze gundi, yenze gundi, ne balema okusimba omusingi gwa nga kama Ivan we yasayininze ne Senule nga nze wendi. Kimanyi nti music yaddayo ku zero. Biyenje byebyo na biyenje byebyo na biyenje byebyo naawe. Otolwa biyenje byebyo na skin kiyenje. Blood. Gojako kamera yo. Nti oli wakabi nga nawe tomanyi nti ndi wakabi, ate simanyi nti ndi wakabi. Njagala nnyo maama wange. Zaituni njagala nnyo Katonda. Njagala nnyo omwana wange n'abaana bange bwe nabona be ndizaala. I have a song baluyita My Child. Mugenda dwagala nnyo lwakabi. It's called My Child. So I'm a very simple guy, a very, very simple guy, a friendly, friendly, friendly person. Bona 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 bansemberera bakimanyi nti ndi friendly. Besides that, I really, I really, really, really love God, and nsuubira maaso eyo emyaka gyange egy'obukoowu okutambuza ekigambo kya Katonda. Siri munaddiini naye ndi mukkiriza. Siri munaddiini naye ndi mukkiriza. Oba onfuna? Nange ndi mukkiriza, sirina ddiini mwengwa. Wabula ebikolwa ebyabayimbi abali mu kudilutinga. I was host banchazaako ku masengejje kweni byosanga banga music industry tuli mu dilutinga fa abayimba this music. No, not bubblegum. Nze sagenda ngayimba bubblegum music. Nze ndi wanjawulo mu blood, ndi wanjawulo muko. Ndi wanjawulo mu, sijja kulimba. Ebyaddala ndi wanjawulo mu. Oli wanjawulo. Nnyo, nnyo. We are not diluting it. Naye tuli mu kutandika kuzimba musingi. So nvumirira ebikolwa ebyabavubuka bannange abatamanyi kye baagala mu bulamu bwa nsi eno. Era nkubiriza nnyo buli muvubuka, buli youth yenna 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 yenna. Tusobola obbeera ab'eddembe ffenna ffenna nga tuyise mu bikolwa bya kibuli. Tusobola obbeera ab'eddembe nga tuyise mu bikolwa bivoolwa. Tusobola obbeera ab'eddembe oba abakabi nga tweyagaliza, nga twekwatako, kuba eno generation wetuuse oba generation gye tulimu. Blood, bw'obanga olina w'otuuse ng'okikubye ng'olaba olinako w'otuuse, gula amaaso, zibuka amaaso, make a legacy. Baako gw'okwatako, baako gw'oyamba. Basajja tebabikola. Yensonga lwaki essaawa zino bali mu kuswagolinga nnyo, tebaagala kuvaako. Bayimbye emyaka 2 naye bakyagala okubeera abakabi. Just because, simply because tebeekolera nteekateeka after 20 years kyogenda obbeerako. So kimanyi nti music yaddayo ku zero. Asobola otereera. Music right now ali from the scratch, ali ku ku baseline. Nti buli muntu abaana bali mu kukola music bemulaba nti bayimba bogus music. Olaba nti nze ife bana abaana bemulaba baani abaliwo ba Tom D, ba Alien, but like they're singing from the scratch. Nti Alien avudde gy'avudde n'andika endongo ye nga ye kye kyamanyi okuyimba. Tannamana nakuyiga bulungi kuba maloboozi gali gennyini nnyini ag'omuyimbi wulira nti muyimbi. Tasobola nayimba live bulungi, okitegeera? From the scratch. Naye bw'oshywa mu time, omuntu ogenda olaba nga akoze alina progress in music, okitegeera? Lweno tuli ku scratch. So temwena nga mwatunenya nti simanyi bogus music oba biki biki. Yes, bogus music wali, naye kati omanyi kiri bwe kiti nti gwe nga gwe olina ky'oyagala okubeera mu bulamu bw'ensi buno. Of course. Buli mwana akyagala okubeera mu bulamu bw'ensi buno. Kati gwe bogus music wo, olwo okingere mu bogus music wo, tugenda kulekayo eyo. Ffe tugenda kulekayo. Nze ngenda kuba anyamule nkokonyo mu baana babuuke bakyanga bamwagale, nkube mmanye nti bali bamwagadde, then nina Kakati awo we njagala okugambira, gwe tolaba nti bogus music agenda coveringa good music? Tekisoboka lwa nsonga abantu bawula ekirungi ku kibi. Kuba kati akayimba kaakano aka maama akako, bwe twogera ku audience oba reception gye kayina, si yemu n'eya Kokonyo, ate si yemu n'eya Jinika. Si zimu. Kikyo kyegambye nti abantu nange kennyini nnyini nkimanyi nti maama is a good song. Yes. Era nawe kennyini okimanyi it is a good song. Era okimanyi Kokonyo oluyimba lwa vibe. Era kensinga okwagala sijja kukigaana. Kyekyo abantu omuntu ayawula ekirungi. Era nze oli bwambuuza King Fine ennyimba mmeka? To be open, mugamba alina akayimba kamu. Bayita maama. Maama. Ani kati kyekyo ezo ennyimba kiki mbadde ngamba nti gwe wona olwokingira Tosobola kuddayo ewa n'oyimbayo kale n'otuwayo album namba nga Good music. Andi tuli ku scratch blood, tuli ku scratch. Kati nze sawa zino sina management era njinoonya. Era ndi mukunoonya abantu. Wulira, wulira kankuwulira. Essaawa zino nzo ndaba. Music ali heavy for me. It is heavy for me. What happened to Gladiator? No, Gladiator management like twafunamu just obutakwatagana. Si butakwatagana naye just twayawukanamu on a brotherhood basis nti omukulu alina okukolako emirimu gy'akola, alina ng'alina okukwasaganya bino kyegeera. So twatambulako olugendo twatambula nga lulina kukomaawo nga nange nina okwetandika ng'omuntu nga nze osegeera. Twakola kye twakola ne kikoma we kirina okukoma. Naye n'obeera na mukazi, ogenda n'okuba n'omukazi nga tomanyi ogenda mukyawanca, n'obeera naye n'obeera naye ogenda muyingisa mulango ogenda nga tebigatta nga tebimalaayo n'ogamba ah ono kamwesonyiwe. So bwekyo bwe kibeera. This is my point. Yes. Nti essaawa zino nze ekyolibadde kyoli mukumbuuza nti singa tudda ne bamanager bennyini nnyini bakama Ivan, bamanager Roger, bani ba Jeff Chiwa, nabo barelaxinze. Gongamba otya nti omusajja nga essaawa zino kale gundi bwali ani Jeff alina kyakoze, alina kyakozeko kyendaba nti Jeff alina abayimbi abawera abaana b'embala oba bataano. Ndi kubasajja nga ba Roger otegeera baani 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 blood. Bw'okwata ku muyimbi tosobola kwawukana naye nga ali somo gye tolina ky'omuggye, mpozi nga abadde ddofe, mpozi nga abadde nga kama Ivan we yasayininze Nisenule nga nze wendi otegeera. Tokubye nnyo kubanga bw'ogamba nti kama Ivan yasayininze Nisenule nga gwe woli obanga agamba nti he is not worthy to be invested in. Waliwo kimanyi Nisenule lwayitwa si muyimbi. Nisenule muyimbi. Anyway mwe mukitwala naye kati yayimba Cinderella. Ye yamuyimba wuwe. Era omuntu yenna kati wulira bw'ogenda mu studio n'otandika n'oba oyogedde bwogezi te n'oteekamu ekidongo ky'oba okoze baba bakiyita luyimba era gwe akikoze baba bakuyita muyimbi. Basudde yagamba waliwo abayimbi bennyini nnyini nnyini nga ayimbye ddala n'omanya nti ono ayimbye nga naye bw'oli oluyimba lwa maama n'ogamba wallahi waluyimba. N'obeeramu omuyimbi ayimba nga just akyagala bwagazi. Be bano abaana muwulira nga bano baani baani asijja boogera mannya. Ne mubeeramu oli ayimba lwakuba gundi ayimbye. Ne mubeeramu oli ayimbye. Ba Mickey Sims tufane abawulira mbu King Fa ayimbye. Nabo ne bajja. Nabo ne bajja. Nabo mwe baera tubatwala nga abayimbi kati ekiri kyegamba. Toyonoona. Ekyabakoze luba luyimba. Luba luyimba. That is why tuba tuyita mugamba nti muyimba. Ate tumugambe nti musimi wa toyi ate nga yayimbye buyimbi. Kati olaba ne Fresh Daddy muyimbi. Wange. I was born pulo. Bannaye munatusubiri Alien Skin ye muyimbi aliko. Ate nga mwena mwena mwava ku TikTok. Nze nani navayo nani? Alien Skin. Wano musanze, tonsanze wange. Kituufu nkusanze wuwo. Ne music muyimba bye bimu bye bayita bubblegum. Tombuuza mwana, tombuuza ebibuuzo by'abantu bya bintu bitategeerekeka. Mbuuza ku bya, mbuuza oyo okumbuuza. Kuno ndi wange siri toli wa kasasiro. Beerawo ng'omanyi nti osobola ozimba project zo abaana nga bataano nga basobola okukuleetera ssente maaso ezo osobola nakwereetera. Beerawo ng'olina ekirooto. Beerawo ng'okola ebikabi, kola ebyenjawulo. Nze ngenda bakuba music mugo muyita nti music wa kusaagirira n'oba ddala naye mubakube mujja kutuuka ekiseera mu maaso eyo mukkirize mugenda kukkiriza ngenda mubakuba mugenda kukkiriza mwagala temwagala kumpaka. Abatanjagala mbagala nnyo, abanjagala nammwe mbagala nnyo, muli bakabi nnyo. Njagala nnyo ensi yange, njagala nnyo emirembe yayamino wasimino, njagala nnyo aba mukyala wo omwerabidde. Aliwa mukyala wo? Mukyala wange njagala nnyo. I have a song about future lover. Njagala nnyo future lover. I don't know, simanyi oba nkumanyi right now naye nga njagala nnyo omwana tu simanyi oba agenda beera atya naye alina okuba nga leero omwegaanyi kagenda beera nga kalinamu kawala kalungi, kalina akawato katonotono keeru, kalinamu obutiisi, kalinako nnyashe. I know she's out there. Jekali, jekali. Kalinamu ki? Kalinako obutiiti, kalinamu nnyashi, keeru, kalungi kampe, nga kaneeyagaza akasaagirira kagondagonda nga kali awo. Nkutumiddeko nnyo yonna yonna Jolly future lover. Okay. Mwena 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 mwena. One thing you have to know. Nina show ejja maaso awo Dine with King Fa, nina ennyimba 20. Ziweze. Zigenda baziweze wengendo gikolera. Kuba lwe twalonkingira maama tezaali 4 5 zaali awo bwezityo. No twalonkinga twali revealing a King Fa. Unveiling. And yes, unveiling King Fa. Now right now tugenda kukola a dine with King Fa. Genda mugenda very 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 VIP setting. Ya kabi nnyo, genda bera ya kabi nnyo. Maaso. Maaso. Chris Brown yangambye agenda kujja. Nino by the way nino ne Chris Brown. Chris Brown kigoyogerako. Chris Brown, the American Chris Brown. Nino ne Chris Brown ebyadala. Tuli mu kwogerezeganya. Tulabe ono gwe muwulira ye King Fa. Era agambye yalina oluyimba ne Chris Brown. Yeah, I have a song with Chris Brown. Naye agamba Jinika. I love you nga tompa the next kumi. Jinika. Jinika. Jinika mutogula motoka gula mu poloti. Nina oluyimba ne Chris Brown. Nina oluyimba ne Chris Brown baluyita. Obadde olina kuddamu Jinika. Nina oluyimba ne Chris Brown Jinika. No ebya Chris Brown si bya kulimba. I have a song with Chris Brown baluyita Soulmate. Nakubye Ekingereza buladi. Bwatyo. Bano babiyenje byammwe mwe muliko. Balina babeera ne biki mu matama? Balina stupid. Oyo abadde King Fa tugamba webale kubanga kooli gwe wena wena atana subscribinga bambi subscribinga. Ankoze ne Jose Extra ku kamera muganda wange promoter Jacks ogamba otya omusajja wa maanyi nnyo. Akayimba bannaye mukanonyeeko alina oluyimba baluyita Musege. Musege lwa Jose Extra lwakabi naluwuliddemu omukazi. Okumanya nga ndumanyi agamba mpulira abangi bamukubamu beesomasoma tonyumiza bye yayitamu. Amuyita kimu mama bulamu watabwera awulira nga ggwawo. Musege ai ogimanyi eyo. Okay, mbeera bulungi mwera.